USB-BIDI Wachare mpogwa mweswe bili omuliro mwemuweleno kone fire brigade ya Uganda tesola kuberanga kusikisa batwe tuchakuba touch mbalira ye gwanga ya Uganda yasomeddwa olunakulwe gulo ere ya isiwa parliament jevuddeko eyobuse oba obutabalika amakumi ana sakono omusolo okwawukanako ku butabalika asatu mu bubiri eyomwaka gwetukuba amabega 2018-2019 mu studios nkyali ne munnamateeka Sozi Rajab mukulu Katerega Swale wa National Resistance Movement sako ne mukulu Suraj wa Civil Society Budget Advocacy Group CSBAG badde nkyali wa mukulu Sozi nga kyatubuulira nti enguudo government wet singa okuteeka essira ye mu ndowooza agamba nti gavumenti yantadde wantu ensonga eno n'eri mukulu Sozi, njaga ufunike ku nsonga eyo okuanalizinga financial aid tukuba emabega bana Uganda 32 trillion obuse asatu mu bubiri bafunyemu tebafunyemu as a moderator kingamba bana Uganda okufuna mwezo sente singa babe empoweringa ne babanga sente zino zitwanditadde mu bintu ebirala nisoka in prioritizing ebyobulimi that is comparative advantage fiche tusinga okukola nga abana Uganda kiche tusinga okumanya abantu bonna bonnaga nga okubunga minister Kasajja oyagambye tuyina income inequality abagagga bagagga nnyo n'abaavu baavu nnyo kati ono omwavu ennyo tukoze tutya okulaba ng'afuna ssente tujja kuyitira mu byabulimi abavubuka nga bwenkugambye Kenya bwe bakikoze omuti gumu osobola okujjako emitwalo abiri muyiko biramu n'emiti nga 15 oba ofunyeko ssente mmeka abavubuka bajja kuva mu boda boda abavubuka bajja kuva mu betting badde mu byalo bakole ki balime kwamanyi kye balina kye bagenda okukola ki okufunayo cooperative societies bazisuula cooperative societies ezaali zinoonyeza abalimi bano akatale niwo leero mu Uganda omuntu weweerimira gweyeenoonyeza akaki akatale so gavumenti nze ndowooza twandisose kusoosowaza byabulimi ebyobulimi bano eno abantu kasita banaabeera n'akasente ne bajeti ino togenda tumenya nnyo olw'ensonga abana Uganda ogenda okuba obajjamu akaki akasente nga basasula emisolo so mu bufunzi embalira njagala mpe mu bufunzi musekere butono nnyo embalira y'omwaka 2018 gye tukuba emabega obuse asatu mu bubiri wetwabuteeka ng'oli mu mativu nti wetwabuteeka bukoze oba tebukoze obuse asatu mu bubiri obwo tebukoze olw'ensonga bulina be buyambye nga bo ne bekkusa naye omuntu wa wansi kuba we tuba tutunuulira budget tutunula ensawo z'omunnayuganda ono zirimu kaki omunnayuganda ow'ekyekwe omunnayuganda ow'eggombo ow'ebutambala ye afunye eki alina kyagenda okutwala ewaka alina akabeera kagenda okutwala ewaka nga kaffe ketutwala ne katerega naye omunnayuganda waba takayina kiba kitegeeza budget yene batemuyambye beyambye bano abali mu kintu mugoberera nnyo ensonga z'embalirira eno naye sagadde nnyo kutwala bannayuganda straight away ku nsonga ya financial aid gye tugenda okutandika soke tuddeko emabega katono nnyo financial aid gye tukuba emabega munnayuganda obuse asatu mu bubiri obwayise ne sectors ez'enjawulo era nga bwe zaweebwa ssente munnayuganda afunyeemu tafunyeemu mwe abagoberera ensonga neyanziza bwana wamala mulamwa akati ffe bwe tuba tutwogera ku budget twagala nnyo omuntu wa bulijjo ategeere budget kyeyina omuyamba ffe budget gye twettanira budget esobola okuleka akasente mu nsawo y'omuntu naaba nga wali olina emitwalo abiri mu budget eri kati olaba budget ekuyambyeko oweza akakadde kamu awo n'omanya nti bwe tuba twogera ku nkulaakulana gyebagambye nti egenze ku bitundu mukaaga ne mu nsawo yo ng'okola ki ng'ogirabamu naye bwe nkuba tooki mu bajeti ffe nga civil society tukola okulondoola emirimu gya gavumenti naye bwe tuba tulondoola emirimu gya gavumenti tugenda kulaba nti omuntu waali gwe yeetaagisa okuba ng'ayambibwa service delivery tevuddeyo bulungi tugenze mu malwaliro n'osanga ng'abantu bafa sikugamba nti ki naye musujja ogwetaaga 12-13 afune eddagala naye nga mu ddwaliro telikoze eki ne tutambula n'ogenda ku masomero n'osanga nga
abana tebalina kabuyonjo, abasomesa tebalina kabuyonjo. Kati bobanga ongambye nti ebyenjigiriza byali mu kifo kya kusatu omwaka guwedde, nalwo twalaba wakisi nga yekulembera, ne waddako okusasula mabanja, ne waddako ebyenjigiriza. Naye bw'ogamba nti otaddemu ssente, naye ng'omwana ne kabuyonjo tagirina, kati nze nsuubira bajeti eba tennatugasa nnyo olw'okuba kabuyonjo si standard gauge railway, ky'ekintu ekitandikirwako nti naawe mu maka go okirina. Kati nze nsuubira nti bajeti tennatuyamba naddala nnyo ku muntu ono akola ki atandikirwako. Enguudo si mbi olw'okuba tuzeetaaga. Ekikwetaagisa enguudo kiri eki nti osobola okuyisaako ebyamaguzi. Era omuntu akola enguudo n'aziteeka awo nga takoze ekiki ekigenda kutambulira ku nguudo, oba ofiiridde bwereere. Olw'okuba tukimanyi bulungi nti tulina enguudo, enguudo nange nzaagala, naye bwe ziba nga zaakwanikako muwogo nga bwe tulaba ku Tirinyi Road, essente ezo tuba tuzeewoze, tuba tulina okuzigyamu. Kati gavumenti okuba nga tefuddeeyo nnyo okumanya nti enguudo tuzitaddewo naye kiki kye tugenda kutambuliza ku nguudo, nga tobitambuza byombi mulundi gumu, oba okoze loosi. Kati kyetaaga nga enguudo bwe tuziteekawo, nze nandibadde ndaba nti ekintu ky'obulima awo kye kyandibadde kiddako, nti zino enguudo z'owadde tiriyoni 6, weereza tiriyoni 3.4 oba 4 mu agriculture, olabe nti zino enguudo zonna ne infrastructure eriwo, ofuna ekiziwanirira. Ekitegezo kanya butereevu ne Kansala Jabu nti twandi kuta atlist ebyobulimi bisoosowaza. Ebyobulimi olw'okuba tulaba nti ebitundu 7 abantu ba Uganda benyigira ki mu bulimi, naye productivity eva mu bulimi bitundu 2 ku buli 10. Kati abantu 7 ku buli 10 ba producing 22%. Contributing 22% to GDP. Kati ekikulaga nti abantu abasinga obungi tebalina kyamaanyi kye bagatta ku ki ku ikonomi yaffe. Ekyo kireetawo akatyabaga olw'okuba nti essente z'otadde mu eriya eyo gy'oyagala ewanirire ebyenfuna ziba ntono nnyo, abalimi baba tebayambiddwa. Ate nezo tujja kukiraba nti obuwedde twalina bilioni zaali 8-9 ez'obulimi, naye nga n'ezo engeri gye bazikozesaamu kye tuyayise okusoosowaza nayo si nnungi. Nze nange ngezaako okulima, naye bwe tuba tutambula eyo mu farmers bagenda ne bakwata ssente ezitali ntono mu operation wealth creation, ne bazigulamu ebiti bya muwogo, ne bazigulamu emmwanyi, ne bazigulamu ensigo bazitwalira abantu. Nkulayirira nze nva nina faamu mpiki, naye mwike nga 2-3 emabega ndowooza ligweze nga mwezi baleeta emwanyi mbu bagabira abantu, ne bagenda nga bazisuula ku makulu. Wallahi zaakaliddewo, abantu size beetaaga. Kati ezo sente singa omanya emwanyi ezo z'oba oziguze ziba sente nyingi, n'ebiti bya muwogo bagenda ne babisuula we babisudde ne bikalirawo ng'abantu si byabakozesi si bibeetaaga, naye nga ssente eyo eba sente nyingi. Nze nsuubira nti gavumenti waliwo weebuusibwa ne baba nga tebeebuuzizza ku bantu ki kye basinga okwetaaga. Nze nalawoozezzaamu nti singa ezo ssente baazigulamu enkumbi ne bagenda nga baziteeka ku makubo nga bwe baataddeko emmwanyi n'ebiti bya muwogo, wandisanzeeko enkumbi n'emu, oba ne bateekako fertilizers wandizisanzeewo. Kati essente bwe tuziteeka kye kizibu, engeri gye tukozesaamu n'obusente obutono bwe tulina. Era mu guno omwaka gwe tulimu nze sigabaawo max olw'okuba tulabye service delivery nga esembayo obubi mu mwaka gwe. Unagana njagala lwako muwe ekifaananyi ekisiike orating otya oba bwoba otateeka ku minzaani gavumenti obubonero ogiwa bwenkanawo okugamba nti mu financial yo oba omwaka gw'ensimbi guno bweti bwe performance kati mu sectors zaawukana mu byenguudo
bakoze bulungi. Okay. Wao tuina mu buzibu bwa cost benefit. Nti oluse sente ze tuteka mu ndo bo comparing na mawanga amala sente za wagulu nnyo. Naye nga awo sibaina ako buzibu bagezeza ako ekisoboka. Naye bwe tugenda mu kintu ky'okukwata abantu ne baba productive. Nga basobola okukwata esente ne baziteeka mu nsawo awo tetufunyewo akabonero ky'ovaolaba nti mu Uganda bwe bwavu buka ate ne buddayo waggulu ekikireeta okimanyi twali ku 19.7% ng'obwavu busenga 2x okucacanja naye ate ne bunyiga ne buddamu ne bukolaki ne bulinnya katuli mu bitundu nga 27 abakoze eki ekireeta ekyo ensonga eri eki nti abantu tuli ku byobulimi kata ate growth y'ebyobulimi eri artificial nti we depend on rain fed agriculture nti enkuba bw'enajja bulungi season eyo abantu bajja kugaggawala naye omusana bwe gunaayaka ne gulemerako nga we gubadde abantu bagenda kukola ki bagenda kuba baavu tugenda kukirabanga mu 2016 twalina prolonged drought ekyeya kyajjanga ky'amaanyi Uganda yali egenda kukulaakulana ku bitundu nga 7 bye baali ba projecting naye enkulaakulana yakka negenda ku 2.5 ebitundu 2 mu mwaka tuno ekitegeeza nti enkulaakulana yaffe erinnyo ku byobulimi ate ebyobulimi tubitadde ku maanyi gaki g'enkuba eno eva mu ggulu Katonda gy'agambye mbawanze kweddusu nkosiwaki olowooza gavumenti ensobi ezize zibeerawo esobodde okubeera nga ezirongoosa mu myaka mu mwaka gw'ebyensimbi ogudda kuba kati ensobi tuzirabye mpitirivu nnyo ate ndi sure nti muzibabo bagezezaako emyaka yonna tulemeddwa okuyiga biki ebituzza emabega tetuyiganga kumanya nti buli bw'oba nga osazeewo nti ebyobulimi ogenda kubitambuliza ku maanyi g'enkuba gy'otamanyi engeri gy'ejja n'oba nga gw'olinda nkuba n'ogamba nti ebyenkulaakulanawo ogenda kubitambuza bw'otyo era obeera nga toli seefu enkuba bw'enaagaana okujja abantu enjala egenda kubaluma oba bw'enajja ojja kusanga weetaaga riliifu osange nga mu Uganda okyayinamu ne riliifu eisingiro ekaramojja abantu bakyafa enjala twalala bako nga babatwalira emmere kati ebyo ebintu biba bituzza emabega olw'okuba planning yaffe mu kintu eky'olubeerera eba ekyagaanyi naye singa essente ze tulina ne tugamba nti buno obuse nga busatu bwe tugenda tuteeka mu budget eno 3.6 tugamba katukwateko obubiri tusooke tubuteeke mu agriculture tugambe nti buli mufaama atandikirwako tulabe nti alina simple solar irrigation equipment okwata omuluka gumu obaterewo obuuma obufukirira obanoonyeza amazzi ogambe nti mbaweereze ku bigimusa basobole kulaba nti ettaka lye balina ettono bafunamu ebyobulimi then n'omanya nti ogenda kubayambako ogatteko value ku ebyo bye bakoze eki bye balimye ne baba nti togenda kulima kasooli mu bugubi ate n'omutunda kilo nusu ebi bibiri ebyo byonna bye biba nga bizingamya enkulaakulana yaffe era nsuubira nti gavumenti awo erinawo obunafu bungi ndowooza nga nzire wakatega mukusaji niyinza okukaanya naawe nti kyoyogeddeko kiyinza okulabika nga okay technology tulinga abagenda ahead kwekyo kyoyogeddeko nti singa gavumenti ekola ekyo kyetwala aba president ng'akola ku faamu ye kyali kyakukwata bucupa kufukirira kusombera mazzi ku kidomola ekidomola ku ggaali mukulu Katerega ensonga abakulu bannayuganda banno bawulidde ensonga bwe baziraisinze nga sinagenda mu mwaka gwa byansimi 2012 njaga sooke tuwulire bannayuganda sente gavumenti weezitadde obuse 3-2 kituufu twogera amazima zikoze bannayuganda baganyuddwamu tugenda maaso oba tusigalidde awe tuli no Uganda budget ya feno je tuli mumaliriza nze ndoza anti bana yu okay sinza kuganda bafunye na ye era mulimu ebirumira atenze modulator njara kigambo kukiganda waza sigenda kuogera ku kintu kibaita government njagala kuogera ku bakulembeze kubanga
abakulembeze tebayambye bantu be bakulembera ofrano chegamu mujukirako omusajja omu yaliko governor we mubindi ne ekisera kiyabera keyo waliwo enjawulo nene nnyo n'abaliyo kakati ofrano so twetaaga abakulembeze abatali banyuunyuusi esente z'owulira banna esente zo si ntono ekizifuula entono kwe kubbibwa bwe butateekebwa ne ziggwera mwalawo ensi y'abakozi ne zigaana okukola ekituufu sente si ntono bannange oba obuse sente mu byalo byaffe bye tulina mu Uganda Uganda si nsi nnene nnyo ezo sente nga zigenze ne zituuka ku ground mu balimi zisobola okukola omulimu ki nabadde ne honorable Ssempijja ne mugamba tractor ne role na biki byonna ebyagulwa ku byalo tebyatuuka bakawo bwe baabitwala batawuni kiraaka byasigala ku municipality biri ku madistrict ifo ky'okubiwa abalimisa basobola okutambula nawo mu byalo so ekiremesezza bannayuganda okuganyulwa mu mbalirira esebo bukulembeze bukulembeze kuba twali egaya zaawo nga bazze okukima tractor loole pickup pikipiki buli kimu naye esebo mukama wange abaabitwala bona mwabaatwala ebintu ebyagabwa ne ebimu ne mubitweka mu masitowa kaawo navuga pikipiki ezo naswala mu sitowa ewe mu garaji ziri mu magaraji abo noyogera kuba NRM of course no siba NRM bakibiina kye NRM no njogera ku bakozi ba gavumenti bana Uganda sibu tetumala kubakuba mu musayi gwa NRM mwe musingane mu gavumenti bano abadiguli esatu kati ono wuno bamwe obwakaawo kukyayina mu mutima era ejja okuvuga pipiki ne mmotoka zitwala zipaking awo zimeremu n'omuddo nga ne namu ojja n'okikuza pipipipi netukota nengerimu ekisagazi emezeemu ekisagazi basebo ne banyawo mwe bana Uganda nze bakaawo abaatwala ebyuma honorable Ssempijja byeyagaba ne president mubitutte mubisirisizza mubitadde mu magaraji mutwale ebintu ebyo mu ground kati omukulu ayogedde ku wolese creation abakulu abo abajaasi bajja ne bawandiika mu miruka buli omu n'oyogera ky'oyagala ne kati wogira oleete mwanyi abantu ze bataasaba kubanga mwanyoko yalina bedi yemwanyi kojjawo yalina bedi yaki yemwanyi ezitamanyiwana gye bazisimbira ziri wano kusitola baziyitakawo ebanda kireka bazisimbiddeawo ettaka sirisengejje sirikebere naye welese creation n'ogula emwanyi n'ojja n'ozireeta empiji abantu bawandiika nze programu eyo njibeeramu nange bampandiika naye kati emyaka esatu tebampanga kyenasaba frakyegamba nolwekyo esaga gavumenti webange sente zizze agulikalica mwaba implementinga programu ezo nze nja kufa nammwe nze sijja kudambya kwogera gavumenti nze nsuubira nti bw'oba onooyamba gavumenti gy'oyagala ennyo omulimi bamuwa ekintu kyatasobola kufuna omulimi tasobola tekimwanguyira kufuna kasola powered equipment tatasobola kwetusa tasobola kufuna mangu fertilizer naye ekiti kyamuwogo omulimi asobola okukifuna n'ebijanjaalo omulimi asobola okubifuna singa aba ayambibwa ku byatwalibwa basebo ne bannyabo ngamba bwindi okwetoloza nti kitufu nnyo uwerese creation mpo kyokuwa abantu emwanyi biki bintu byebasobola bafodinga lwaki tebabawa ebintu byebatasobolera kodda kakati era awo nawo ngenda kutuukawo okay. Nenja kutuuka kukya ekinnuma uwerese creation omusajja agenda nti bakitadde mu bajaasi abajaasi awo bemulaba basoma era mubogereko nga tomutya omuntu asobola okujoyininga UPDF nga yakola bulungi nnyo alina diguli mu agulikalica okitera kyegamba omuntu ajoyininga UPDF nga yinjiniya so abajaasi katono nnyo okugaziyako kwekyo tulina abaana bangi abalina obuyigirizi okwawukanako ku baamagi
abana je bali bayitirimu noche ngamba lwacho kwata sekita ino njibamu ba majebo na no generalizing okwakana kubana abaina ebitabo no buyigirize no government kamba take mu ministry bana bwe bato singo kutuwa abantu bali ku TV abakulaba abazadde baba jazz no nga yasomesa mwana we kuri asemba yasomesa mwana we na kukuka mu agriculture na joining UPDF kati bali boita abana nze chenja galo kutumulira omujaswa wa UPDF kasacha James kasacha James katono nyo abajasi bibateka mu operation with the creation baba baumura aha aba singo vunji kati sebo aba singo vunji nambe singe be umura nja kutwala kwetebe road ebwe bajja bwe bakunganira gwe boza abaumura bebano bajeno ba supervisor Wauria. Kati na mzee yabano nyasanyu sabasajja kati ekintu kitegede mko kati. Kati yanzimeso. Mko kati ligabo bango chongera ko tisibaina obuyigirize. Lwati nawo jikuba mwe bituli creation. Eki kubisa mwe kitu. Baba bayina obuyigirize. Sebo mukuru. Aira abantu abononye gwanga Uganda. Badiguli. Njabu chimanyi. Mhm. Temuruza anti abasikali bano. Tubogera ko ngo basasira. Bayina obukugu. So tweta go kubategeza mwaba UPDF president bayagala nnyo nabateka mu bifo ebyokola emirimu mulina obuyigirize temutulimba mbo mumanyi kuba mundu zokka mugenda okuyiga mundu nga mwina diguli bisatu nolicho diguli ezo ze mulina president kwa asinzira era abatamanyi nti ogabe mwanyi ogera kuba mundu abamanyi akutadde mu agriculture akutadde mu works ogenda okola omulimu gwa kusubira mu gwa soma nolicho tuba saba mu abajazi President wabanga abesize gendo okule professional oje wasome makerere oba mu university yonna oji implementing etuke mbana inji ogabe otye mwanyi ku muntu ya kusaba kasoli ogabe otye kasoli ku muntu ya kusaba mwanyi olokuwa mama o aine sigo za kasoli freche gamba so nze njagala okusaba abakulembeze abakulembeze ebintu bino byo nabyo olaba biga bibwa ku magombolola awali omulimisa egombolora awali omulimisa awali town kiaka awali mayor awali bakansala mwena bakansala mwena gasema kulumba president Museveni omusajja aleta atye mwanyi kubanga list bajikolera kumuruka ne bawandika abantu bakola ki bibagala nze nsabye mbuzi ne saba ne nkoko sisabye piwanugi ni musajja musilamu kakati nola bangate bajjale piwanugi bazikuletera nsize bakola ki kati abantu abyangira mu 18 abantu bo ground ngati muna bakunonya president Museveni munonye bakansala munonye omulimisa munonye gombola chief town kiraka abo bibali mulai niye bakansala bwa sebe bintu bino tibiva mu guru kugwa nze kwegaide moderator tupininge ku bantu abavunanyizibwa kati kugombola we bagabira ebintu we bawandikira ne bagabira ebintu nze njara okusaba bana Uganda so moderator ampita mu office yo Mpita mugwe nga asaba na Uganda. Tuchuse kunjogera. Tulekera kugamba jeneo. Nti President Museveni oba government. Oshigira. Kaligo mkulu wale se chempiji. Tunaonjeleze. Mkulu katelega. Echonja kula mbuna mkonstitution. Ekaka sabu televunyo. Bana Uganda bawa President Museveni. Omusala is the fountain of honor. Ye head of the state. Mba kansala baba Omusala. Luachite baba ble. Lako ogani na muna Uganda kublemingo mkule mbezo. Siba ganye. Na yende ese chilo ozo. Ok. Nti siye ekali Omusala. Mba kushani gene bana. Ye siye ekali Omusala. Uli deba ba state kansala. Barodi kansala. Sende zo zebafuna. Suri yankonga mbongira ko. Mbese tumulaba appointing. Yeah, I know wizo wa appointing. Mm. We'll get the co-leadership. Wovu kulembeze yes. Obuli week. Mm. President, sobodo kwe isa mandate yo wana amanyi gokulaba nti. Abantu bana abata performing ze bulungi. Mm. Abata serving ze gwanga bulungi. Mm. Nti abajayo. Ageza ako bambi. Ageza ako presidenti. Ageza ako na yatera mamukera. Mami wamana mumurumba, omusajja afuajeko wachi. Mumurumba, kati nzemba densaba. Na ye muntu ate musajja muzadde mami wamala. Nzemba densa, abantu bano bawadde karinga minister of finance, kumyaka je. Bwabaso mye budget nga tefe valinga bana Uganda. Mubaka wa parliament alonde bwa abantu. Mumyaka je amati akashaija hona lebo wange. Mumurumbe, aina ne ofisi. Is a minister. Mugabe minister, kumyaka jo.
nuri tu kusoma budget ngare fevali nga balimi ngare konsuse jova amu banyimiride ku bulimi nkulumodole tanga mutu se tunyonyole nedda wananda bakati andaba ndaba njagalo yogere wali womu na Uganda modulator fetuli dobozi yabantu nzikanuse dobozi yabantu bewajiso honorable Matia Kasaija minister of finance bobo leta budget ojisoma okubanga omale miezi mingi ngojikolako era go presentinga go tulaba anti dadaba na Uganda ebitunu 75 ku 10 balimi ne konso actually siweka parliament abajisi sebo siweka ampara mukuru mukuru katere obado chimanti minister konso ze java munimi abeka wa finance ataba ababaka babo chikolegango lukuru abajisi nabonja era kupatu kwako ochegera bunji so ababaka Uganda, ebitundu ebisinga obungi mwena muva mbyalo, wadamusula waffe kira. Olwate departments ne agencies za government eziweleza framework, oba eziweleza estimates. Yes, zote zinenya. Nzinenya, ate nenenya nnyo abali mu local government. Olomusajja atumatia Kasaija onenya wati. No, munenya yafumba ekintu. Wano, naffe kye tubatunyenya ku wano, sebo yali mu ntebe. Matia Kasaija munenya. Ye muzindalo okufulumya ebintu ebyo ebikambira nolwekyo bobanga olaba ebintu bikambira soko obijjise telefuka tukomeye mu kitundu kino ekisembera tukube touch mu malire yava mu bitundu ebiri menyo 19-22 tutegeera ate your allocations oba ebintu ebyenjawulo ebyaweereddwa sectors oba ebitongole ebyenjawulo bigenda kubeera nga bibeerako ekyenjawulo kyebikola ku byenfuna ebyobulimi ebyobutebenkevu ssaako n'ensonga endala zonna naye mukulu Katerega ebedde bukya leadership kituufu mbadde na investigation gye ndikeera eyo mu Luwero Triangle abantu be Luwero n'abakansala be nafunyeeko ngenda kubeera nga ntandika obamenya n'amannya asiina kye ngenda kutya mu maaso eyo gye tujja waliwo abasaba abakadde abakootakoota ebikondo by'amasannyaze 1 million nga tetukitegeera rural electrification bwekikondo kya bwereere kansala ofunye kumanya gaabwe gonna mu kitundu mwepisode budget bulungi nnyo ngenda kubeera nga namwe mbajjirako ekya leadership so olwaliro mukulu leero nzikanyizaako tubalumbe esibe biri ekomawo tovaho biruyalungi